Kale nsiibye mutya bannyabo ne bassebo era nga bulijjo tukomyewo tutandikire oluusi we twakoma oba era tuveeko n'ekyokuyiga ku Katonda. Amannya gange era nga bulijjo nze omuwabuzi Ssemanda Edward Katongole. Tweyanzizza otugumiikiriza ne mu bino ebiseera bye tuyiseemu bye tulimu bye tukyabiyitamu buyisi kuba tetunnamalayo. Eby'okubeera ewaka, kwalantiini ekyaliko tukyagitambuza. Mwebale okukola ebyo bye balagira mukole oba tukole. Okunaaba mu ngalo, social distancing, sanitizing, byonna tubikole. Obulamu kye kisinga, bwe bugagga lwakuba abantu tebakimanyi. Obulamu teri kintu kisinga bulamu ku nsi eno. Naye ebyo byonna ekisinga byonna ebyo byonna kunaaba kukola ki, tolina kufukamira kuvunnama, twegayire Katonda abeeko w'atussa atuggye mu abo aboonoonyi. Kale ku luli twakoma nga twogera ku kintu okumanya Katonda. Nnemeddeko nnyo ate era nga kyekyo kye nnina okukola okubategeeza nti Katonda mmwe gwe mulowooza, kuba nze namanya dda, naye mmwe gwe mulowooza si ye Katonda gwe tulina okusaba oba okusinza. Ekintu ekyo bakiŋŋambye nnyo okusaba, okusinza. Naye lwakuba nze ndowooza enjogera yange eyanguyira mu kusaba, naye gwe tulina okusinza si y'oyo mutuufu, si y'oyo gwe baatuleetera mu bitabo bye baatuleetera eby'amaddiini. Katonda omutuufu ow'okusinza y'oyo ali buli wamu. Katonda atali mu kyaki, Katonda atali mu muzikiti, Katonda atali mu ssabo, Katonda atali onoga nti nze bwe sigenda wano kitegeeza nja kuba sirabe Katonda. Ffenaffe tukuŋŋaana, naye tetukuŋŋaana nti lwakuba tuzze kumanya Katonda oba kukoowoola Katonda wano we tukuŋŋaanidde. Tukuŋŋaana kuwabulwa, naye Katonda n'ewaka w'oli waali, ne mu kkubo gy'oyita gy'ali. Kati nnyinza okwogera ekintu kimu naye era kankyogere kuba nze siraba lwaki mba sikyogera. Abamu ne mu toyireeti gy'ali, ne ku kizibu kyonna oba oli ku kitanda oli mulwadde waali. Katonda ali buli wamu. Katonda talina w'asangibwa, talina w'atasangibwa, Katonda buli wamu waali. Kati twagala kumanya Katonda. Abamu bagamba Katonda Katonda, ebyo oba oyagala okutegeera Katonda, Katonda ye Katonda atalina ntandikwa ate atalina nkomerero. Katonda talina nti yatandika bw'ati oba yatandika bw'ati. Katonda talina ntandikwa ate talina nkomerero. Ffe nga ffe abaana b'abantu awo we tukoma okumumanya. Katonda talina ntandikwa ate talina ki, talina nkomerero. Katonda bwe yali asooka okutonda mu nsi muno yasooka kutonda ki? Katonda mu kusooka kwe okutonda yasooka kutonda malayika. Bino byonna bye tulaba nsi biki? Yasooka kutonda malayika ze. Malayika ze yasooka okutonda n'azissa okumpi naye mu butonzi bwe. Era Mukama Katonda mu kutonda malayika ne mu butonzi bwonna ze zimubeera okumpi era ze zimanyi ebimukwatako, ffenaffe tetubimanyi. So y'ensonga lwaki tukozesa malayika okutubuulira. Mukama Katonda bwe yali atonda malayika ze yazitonda n'abeera nazo ebbanga nga musanyufu. Owulira? Kati bino ebintu bye tulaba Katonda yatonda mu nga amaze okutonda malayika yassaawo ebitonde ebirala. Bitonde ki? Yassaawo amazzi
yassaawo ebisolo, yassaawo ebirime naye nga biri mu tugiyite tutya, tugambe nti nga biri mu nkola ya zimalayika ya myoyo. Nabagamba emyoyo, tulina malayika emyoyo gya mirundi ebiri. Tulina emyoyo za mirundi ebiri. Ffe ng'abantu akyo tugenda kale kigendako awo mu maaso katono. Naye yaddamu yatonda ebintu ebyo n'abiteeka mu nsi y'emyoyo. Waliyo ensi y'emyoyo ffe gye tutalaba. Naye ng'erimu emyoyo, erimu emyoyo kye kintu ekitalya. Omwoyo tegulya, tegunywa. Bingi nnyo by'oyinza okulaba ebirigwa mu kategole eyo gyo emyoyo tegikola ki, naye nga bwe yali atonda yatondawo emyoyo. Mu bimera mulimu emyoyo, mu mazzi emyoyo, mulimu ebiri mu mazzi omwo ebirina emyoyo. Okitegeera? Emyoyo, ebintu ebiri mu myoyo tebirya. Kati nzija okukubuulira, amala okutonda ebyo n'ateekawo ensi y'emyoyo nga y'ebyo. Era malayika ze yasooka okukola ze yasooka okutonda zaakolanga emirimu gyazo. Amaze okutondawo ensi y'emyoyo, ebbanga litambudde, nga bw'okola naawe ebintu bino bye tukola, emyoyo tolowooza nti gwe obikolanga ggwe, emyoyo gye gitulaga eby'okkola. Oba oli mu myoyo gya Sitaani oba oli mu gya, naye gye gikulaga entambula y'ensi eno, nti gyo gikoppa ebiri mu nsi y'emyoyo ne bigituleetera wano mu nsi eyaffe ng'abantu. Mukama Katonda amala okuteekawo ensi y'emyoyo, yateekawo ensi eyaffe abantu, naye ate teyasooka giteekawo. Yasooka kuteekawo, kutondawo omuntu. Era waliwo mu kutegeezebwa emyoyo gitugamba nti waaliwo olutuula Mukama Katonda lwe yatuuza zimalayika ze n'azigamba, naye mumanyi njagala mbateerewo ate ensi endala ey'abantu. Olwo tujja. N'ateekawo ensi y'abantu. Yasooka n'atonda omuntu, n'atonda omusajja, n'atonda n'omukazi. Era ne mu lubereberye bwe yali atonda emyoyo bw'atyo bwe yagitonda, bwe yagitondawo. Yasooka n'atondawo omwoyo omusajja, n'atondawo n'omwoyo omukazi. Naano mu kutondera bw'atyo bwe yatonda ffe abantu, yatonda omusajja n'atondawo n'omukazi. Ate jjukira nti ffe buli muntu mu nsi eno yenna alina omwoyo ogugwe, alina malayika eyiye. Omuntu alina emyoyo egi. Kati awo mutandike okulowooza, nkitegeeza ntya, nkyawulamu ntya, nti waliwo omwoyo gwe bayita omuzimu, waliwo n'omwoyo gwe bayita malayika. Omuzimu tegutambula nga tonnafa, tegukuvaamu, gukubeeramu. Naye malayika ye atambula. Atuuse gy'atuuse akomyewo, alese n'amawulire asirise. Olwebaka bweppa nti muganda we yali ali bw'ati ne bw'ati, ali ludda wa Kalamoja, nti ali bw'ati ne bw'ati. Naye naloose nga muganda wange baŋŋambamu, nga waliwo omuntu aŋŋambamu muganda we mulwadde. Naloose nga ndaba muganda we mulwadde. Ebyo byebyo. Ogwo omwoyo gwo ogwa malayika gudduka ne gutuuka Bulaaya ne gugenda wa yonna. Naye omwoyo muzimu gwo gubeeramu. Kati omwoyo malayika yawa omwoyo muzimu eby'okkola. Era kasita omwoyo malayika akuvaako gwo omuzimu gwo tegumanyi byakukola. Kunaaba, kusanyirira nviiri, kwambala, kasita guli gukuvaako ebyo toddayo kubiteeka, obeera awo. Bannaffe bagamba mbu oba zonto, mulina bwe mukiyita. Oba olwo guli omwoyo gukuwa amagezi, kuba ogwo gw'omwoyo bagukuwa gukuwe amagezi. Okitegeera? Guno muzimu guli okufunctioninga mubiri. Okitegeera? Guliwo okukola bino ffe bye tukola, kutambuza mu musaayi, mu gundi yo, mu mubiri gwo, ebiri ebyo munda bye tutamanyi, nagwo gulina bye gukola, gwe bayita omuzimu, gukola ebyo munda bye tutamanyi, bye tutategeera, byonna ebyo
omwoyo muzimu ibe mulimu gwe. Mwoyo malayika yaleeta obubaka. Kati awo Mukama Katonda bw'atonda bwe yali atutonda yatuwa omukazi alina omwoyo ogugwe n'omusajja alina omwoyo ogugwe. Tebabalimba nga naawe wooli awo olina omwoyo ogugwo. Kati ogwo omwoyo ogugwo gwe bakolako ebikyamu gwe bayita malayika. Tebagamba nti malayika effe etusaavinga eri emu nsi. Nedda. Buli omu alina omwoyo gwe. Kyovula buli omu Katonda yamuwa ekyokukola ku nsi kuno. Ekyo kati tutandika okubikkula twajja tutya? Mukama amaze okutondawo abantu. Era nga bwe yabikola mu myoyo, era bwe yabikola na wano. N'agamba obudde bubeewo. N'agamba amazzi gabeewo. Kati bino byonna yamanyi bw'abikola. Tetwebuuza Mukama Katonda ye ebyo byabikola yamanyi. Naye ebyo byonna byaliwo nti ebisolo bibeewo, ebimera bibeewo, ettaka libeewo. Ebyo byonna Katonda yajjanga abikola. Naye yabikolanga amaze kukola ki? Yabikola amaze kusooka muntu. Mu kumanya emyoyo egitubuulira bwe bityo byajja. Kaakati omuntu yasooka wa? Omuntu gwe yasooka okussa ku nsi yamussaawa? Bino byonna agenda alagire. Kati olwo bivudde mu myoyo, bino bisolo biki bitandise okuba. Kati mwe muyinza okuddawo ne mulowooza nti ebisolo tebirina myoyo. Birina. Naye nabyo biri mu kategole yabyo. Era yabiwawa bikoma okutegeera. Nabyo bitegeera, birina mwoyo abiwa amagezi, ate birina n'emyoyo muzimu. Nabyo oyinza okisangawo ekisolo naye nga nakyo kyavaako waya, nga mwoyo wakyo yavaawo. Ate ebyo byonna Sitaani yabikola kubanga ayitira. Sitaani akola nnyo ebintu n'atawaanya ebisolo. Mwe mulowooza nti ffe abantu ffe tubonyezebwa Sitaani. Sitaani abonyezebwa n'ebisolo n'ebimera abijja ku mulamwa. Kale ekimera kibadde kimera kyokka bulungi nnyo n'agamba nti tukireetere eddagala tukifuuyira, akijje ku mulamwa. Kifuuse dormant. Kati ebisolo nabyo babikyusa ne kibeerawo nga kyava ku mulamwa gwako kyo Katonda gwe yakitondako. Sitaani yakitawaanya n'agyeta mbale tukikuba empiso, tukifuuye eddagala, tukikole ebyo. Nakyo kizangawo ng'omwoyo gwakyo bagukijjako oba bagukijjanya. Balina bwe bakikozesezza okukikosa. Bakijja ku mulamwa Mukama Katonda gwe yalina kukitambulizaamu. Naye abantu tebakimanyi nti ebyo nabyo birina emyoyo. Ekintu ekissa ekirya kirina omwoyo. Newankubadde ejjo emyoyo tegirya, teginywa. Gyo Mukama Katonda yamanyi bwe yagikola, gye twaliise malayika. Kati enjawulo eyo nayo tujja gibawuliramu eyo, kubanga omuntu tamanyi nti omuntu alina emyoyo ebiri. Alina omwoyo gumubeeramu nga gwo teguvaawo. Saawa mmeka? Saawa 24 oba mmeka ze mugaba bina bye mwogerewe nga bwe mubyogeramu. Njogera manyi enjogera gye twogera ye tutegeezesa ekintu. Nyinza okuba tojja kitegeera mu njogera ndala, gwe n'okitegeera mu ntegerayo oyinza okitegeeramu. Naye tegeera nti omuntu alina emyoyo egi. Alina omwoyo gwe bayita malayika, alina n'omwoyo gwe bayita omuzimu. Omuntu omu yaŋŋambako n'aŋŋamba nti kaakati tugambe abantu baffe abaatufaako. Kaakati nsobola wemba ngenze nsobola okumulimako okukola kyekyo kya buntu. Toyingirira bya busamize. Baba bagenza okuyimba ennyimba zaabwe bikikuba engoma, gwe ebyo tobigendamu. Naye jjukira nti omwoyo gw'omuzimu ate omuntu bw'afa weppa gusigalawo awo. Era bw'aba maama, bw'aba taata, bw'aba jjajja amanya kyoyo muzzukulu wange, oyo mwana wange, nze namuzaala. Naye nga ye yavaawo dda, naye omwoyo gw'omuzimu gusigalawo. Era gwe twagala okusanyusa tugende tulimeko. Mukama Katonda nti omwoyo gwa maama weeguli. Nina okugenda n'enyuma kwali ne gumanya nti omwana ono akyandowoozaako ddala, amanyi nti nze yava mu nze wadde nagenda. Ekyo si kibi era si musange wa Katonda. Ogwo gwo gubeerawo awo.
okitegeera. So eno ensi gye twava bwe tutyo bwe twajja tebakulimba mbuba ate gundi yava mu lubirizi lwa Mukama Katonda bw'atyo ate era mu kumanya ennyo emyoyo egyo gyennyini ate era gye gitubuulira nti mu butonzi bw'abantu okubeerawo ffenna mu nsi twatandika na muntu muddugavu. Luli nalibaleka nga mbaga nti nno nti Mukama Katonda bwe yali atonda ensi gye yasooka abantu abaasooka yali muddugavu ate yali mu Afirika ate nga yali mu nsi yaffe Uganda. Abantu bagamba Uganda naawe tulina ebirungi bye tutamanyi. Tulina ebirungi bye tutamanyi ate Mukama Katonda bwe yali atutonda ku nsi eno teyatondayo wa kitalo tigundi yajja kuba wa kitalo naye ate obukulembeze Mukama Katonda ye yabugaba. Era olaba ebintu bino bigenda bikyuka. Obukulembeze era buba bukulembeze. Katonda yabikola n'abituteerawo naye tetubiraba. Sitaani yagenza abikyusa. Omwana bwe wamuzaalanga omuntu eyazaalanga omwana era omubereberye yaba omukulembeze kuba yakulembedde. Bino bye mulaba Sitaani yabireeta ne bakyusa abaana abakulembeze katugambe nti abasoose. Abasoose omwana omulenzi asoose yaba omukulembeze. Naye Sitaani atukozesa nnyo abaana abo ne batera bakolako ebintu ebitali bituufu. Naye nga ate muzzukulu wange yajja okunsikira atya omukulembeze abamukulembeze oyo gwe wasooka era yakulembera Mukama Katonda alina ensonga lwaki gwe yakulembeza. Mukama Katonda yamukulembeza nga yalina oyo okukulembera banne. Obukulembeze buva wa Katonda tebulina gye buva walala, buva wa Katonda. Kaakati tujja ku muntu eyasooka mu nsi muno, abaasooka mu nsi. Emyoyo gitugamba omuntu eyasooka mu nsi yasooka mu Uganda ate yasooka mu kitundu kye bayita Bunyoro. Ffenna tuli Banyoro, twava mu Banyoro. Omuntu eyasooka mu nsi muno yali Munyoro. Katonda bw'aba yasooka okutonda Adamu ne Eva oba Kintu n'Ennambi baasooka baaliwa Bunyoro, ku ttaka lya Bunyoro, ku ttaka lya Uganda, ku ttaka lya Afirika. Ye muntu eyasooka mu nsi muno. Ffenna jjajjaffe yava Bunyoro, ffenna mu nsi yonna. Naye bali abeeru tebasobola kitugamba. Bo bakoma ku kimu Pearl of Africa, Uganda Pearl of Africa. Naye tebasobola tugamba nti mu butuufu omutima gw'ensi we yatandikira mu Uganda. Batubuulira ffe tulowooza nti nno obutonde bwaffe bwe bututuumisa ebyo, weather yaffe okuba ennungi, embeera y'obudde okuba ennungi, ffe bye tulowooza nti ffe bye baatugambanga nedda. Bo balina kye bamanyi, baakinoonyeza ne bakizuula nti omuntu yasooka mu Uganda era yali Munyoro. Ffenna mwe twava twajja tutya okwala? Emyoyo giba gitubuulira okwala kw'ensi eno. Bajjajjaffe baazaala abaana be baasooka okuzaala era nabo baba bandoza bajjajjaffe be baasooka okuzaala. Bwe baakulanga ye Katonda yakola ekintu kye. Tunabagamba mutunuulire nnyo ebyo ebintu ebibali okumpi we bikola, embeera zaabyo we bizitambula, ebisolo bimera biki, otandika okutegeera obwongo bwo butandika okuguka nti baazaalanga abaana baabwe naye Katonda yalina entegeka ze. Nga alina emyaka bwe batuuka nti oba bazaala omulenzi ne baddako omuwala, naye baatuukanga mu myaka tugenze kutyaba nku, tugenze kukima amazzi, eyo gye baabuliranga. Ate baabuliranga kumpi, tebabuliranga wala nnyo, babulirawo kumpi. Babanga bagenda okulanga ekkubo libuze ne batandika okunoonya gye baakomanga okunoonya gye baabuliranga. Kati abo ne batandikawo eggwanga eryabo. Bwe kityo bwe kyali.
naye ate tugamba tuddeyo noga nti ekitegeeza muganda mwannyinaze aba mukazi wange nedda biri byali byeri ensinga etandika kati baatwawula ne batuwa n'ebika era omuntu w'oluganda no kiri kyali mu ntandikwa kati kyakula nga bw'onobeera n'enkoko bbiri ewaka nga za luganda ne zitandika ne zizaala bwe zizaala ate nno waliwo bambuzi nja kinoonyerezaako nkibuuze waliwo ekitagenda ku muganda waakyo oba ku waluganda waakyo byebiri ebisolo oba bisolo ki naye nga kitegeeza era bwe twava mu kwala twava mu ŋŋanda ne tukola ebika bwe tukola ebika tetudda mabega gye twava kati awo tetutandika kugenda walala nti omwana wa gundi alina kuwasa wa gundi omwana wa gundi alina kufumbirwa wa gundi so tafumbirwa ate mu nju eno kikyamu gyezire gegali amawanga agakikola kikyamu si kya Bwakatonda bwe batyo bagendanga batandikawo ebika kati oyo bwe baakulanga ne bagenda babaabuliddeyo baabuliranga awo Katonda ye amanyi bw'akikola ne balema okudda ne bagenda nga ate beeyongerayo bweyongezi mbu banoonya wa gye baavudde kati baatuukanga eyo ne bakola ki ne bakola eggwanga eryabo era tujja kumanya eggwanga lya Bunyoro eryavaamu ggwanga ki eryaddako era bwe batyo kati Mukama Katonda bwe yalanga ensi aweze amawanga gaweze n'agamba abantu basobola okukola kati ensi n'ajawulamu n'amazzi era nabagamba ensi kituufu yayawukana n'amazzi era kituufu ensi amazzi ge gatusinga obungi gasinga ettaka ye yajawulamu yali wamu n'ajawulamu n'amazzi kati buli omu n'agenda gy'agenda oba wali olabyeko ebisamba nga bitambula kati nkuwa kyakulabirako nti bwe kityo bwe kyayawukana ensi n'eyawukana n'ejjamu enjawukana buli omu n'agenda kati ekitukyusa langi mbeera omusana gye guva ne gye gugwa tebisobola kufaanagana gye gutandikira gwaka bulala enjuba yo etambula butambuzi ng'egwa n'ekomawo kati gwe gyegwa ebbugumu lyayo ne weather eba ndala ne gyetandikira ne wakati eba ndala okitegeera y'ensonga lwaki ebimera bya gyeva biba birala kuba bifuna egundi abasomyeko ndowooza abagenzi abayivu abeeyita abayivu babisobola obinnyonnyola kyekyo kyokka ekitukyusa kala ekitukyusa langi tibalya musana gubagendako mutono gwakipooze gwaki bagenda okugufuna mu bungi nga fino ate gwatwakako dda waliwo weather yokka yetukyusa teri omusaayi gwe gumu ne bw'olikola otya lwakuba abantu baguteekamu ebintu era ebikyukyusa omusaayi okuba nti no grade bweti simanyi biki era bye tulya ne bye tukozesa ne gye tuzaalibwa ne gye tuzaalibwa ne bw'oba otadde ekintu awo n'okiteekako naawe n'olaba bwe kitaawo nogaa nti kati bwe mba nakkedde ku makya omusana nga gwaka bwe guti gugenda okutuukayo tiguba mu Afirika gugenda okutuukayo tiguba ogero kiraba naawe okiraba nti wamma entambula y'eki kyokka kyekitukyusa kyekikyusa ebimera kyekikyusa ebisolo kyekikyusa embeera y'ensi yonna njuba ye Katonda yagiwa ebirungo byayo yabigiwa n'agimalaamala entambula yayo ebirungo ebyo byetambuza kati gw'olowooza enjuba tyekwaka bwasi nedda erina ebirungo byayo byetambuza ebyejja eno birala n'ebyejja eno n'ebyessa eno birala kwe gyegwa birala ne gyetandikira birala naye ng'ate ffenna omusaayi guli ogwo era bwe baleeta omweru omusaayi gwe gusobola okunkolako singa gurupe bayange nange ogwange gusobola omukolako just eno langi ekyuka lwa weather oba mukitegeera tetwali njawulo abo baava eno waffe ensi yeyabibukamu bweti bwe tutyo bwe twajja okubeerawo mu nsi teba balimba nti Katonda talina waatandikira talina waakoma era eyo ye tetumulyako na bibuuzo ebibye ye yatuwa tubitambulireko bye tuba tukola mwebiri mu nsi tubimanyi omuntu oli awo otambudde emyaka gyonna gy'oli naye tomanyanga nti olina omwoyo ogugwo
omwoyo ogugwo ogukubuulya ogulina okukuba obubaka bwonna tokimanyi okitegeera gw'omanyi nti nagenda wa pasita nagenda wa seeka nagenda wa kinambo yalina omwoyo gulina okunkolako nedda omwoyo ogugwo gwennyini gwe gukola kubikwatako eri tugenda kuluŋŋamizibwa kwe kwalibadde okuluŋŋamizibwa naye ate n'okuluŋŋamizibwa okuli okukyamu si kutuufu kuba Katonda talina amuyambako Katonda kye yassa mu nsi ekirina okumukolera emirimu gye kiri eki myoyo malayika ze ziyamba Katonda kyetwalidooza bwe twali kyogedde naye Katonda mu mirimu gye teri amuyambako malayika ziyamba ffe kutuleetera bubaka kuba Katonda ali buli wamu naye tetusobola kulya eddoboozi lye teri yali aliwuliddeko tebakulimbanga Katonda tazaalibwa tatandika takoma edda nali nina omuntu gwe ŋŋamba nga ntandika okubuulira abantu ebintu bya Katonda naga nti nze nina ekintu kyenfaananyiriza nti Katonda ali bw'ati yonna omusangayo gwe ne bweweetola oba ali mu mbeera za laawundi kuba tate tosobola musanga eno takoma eno bw'ogenda eno n'otuuka eno era bweweetoolola ogenda okwekanga ng'otuuse gye wavudde ye ne bw'ogamba nti kaŋŋende mpalampe waggulu tojja kumusanga nti eggulu likoma nti wuno Katonda mulabye eno ne bw'olisima wansi togenda kusanga nti wano wakoma Katonda wano wakoma ne bw'oligenda n'otambula ensi eno togenda gimalako kati Katonda ogenda musangawa kitegeeza Katonda taliiyo nti yatandika nti oba akoma Katonda ni wamu waali gwe musabe butereevu totakako gundi bw'ate nabbi gundi yaani Katonda teri yamuyamba ffe tusaba obuyambi tubujja kuki ku malayika zaffe okumanya kyekyo naga nti buli muntu alina ensi ne malayika zino ziraba zirina emirimu gyazo obukulembeze tebabusoma togenda genda mu ssomero ng'osoma obukulembeze mpozi ogenze kusoma obufuzi babusoma obukulembeze tebabusoma buva wa Katonda tebuliko kusoma nnyo Luwalabu tebuliko kusoma nnyo Luzungu tebuliko kusoma nnyo Luganda tebuliko kusoma nnyo oba luki obukulembeze buva wa Katonda kitegeeza nti oba osobola okubuulira ebigambo Mukama Katonda by'ayagala obuulire bwe bukulembeze bukati akuwa ekyo ky'olina okussaako malayika ye kutambulako erina okukubuulira kino na kino nze mbuulirwa ebintu bye nali simanyi kitegeeza nali mukulembeze mu butamanya kuba natambula ewantu wangi natambula mu bintu bingi natambula mu madiini natambula mu byekisamize masabo biki okitegeera naye nga noonyaayo okumanya bye nsobola obbabuulira nti omwoyo bwe gujja ne guŋŋamba kino kisoboka bakikola bati nkitegeera mangu nti emyoyo bagibuzaabuza nkitegeera mangu gwe kyotajja kumanya nze nange kyessaamanya nti ndi kiba era nina akaboozi kengenda ne tutuuka eyo abantu be nakula nabo kuba sikyabayita baana naye be nakula nabo naye ggwe watuuka otya okubabuulira nange kati mbaddemu ki kuba baali bammanyidde walala ate bandaba walala kyewuunyisa Katonda yabikola tegeera Katonda tetumugattako ekyo kyo nja kubeera buli lwe njogera nte kukyogera Katonda tomuteeka ku bino bye baatuleetera ddiini baatuleetera byabufuzi kitegeera twagala tumanye Katonda mumanye Katonda talimu bye tulowooza bye baatuleetera Katonda yaliwo era agenda kubaawo era alibaawo si bino bye baatuleetera bya bufuzi mujja bitegeera bya bufuzi twagala okumanya Katonda bw'atyo Katonda bwe yatandika okutegeka ensi ye waliyo ensi ey'emyoyo
waliyo n'ensi eyaffe abantu. Era ensi eyaffe abantu naye erimu emyoyo kubanga yagituwa tutambule nagyo. Era buli muntu mu nsi muno twenkanankana. Bw'oba musajja by'olina nange nno okubeera nabyo. Okitegeera? Muno mu nsi Katonda teyatondamu muntu kuba mulema. Teyatondamu muntu kuba musiru. Bw'oba mukazi ne mukazi munne alina kubeera nga ggwe. Kakati gwe by'okisinzaako the experience. Kyekyoka ebirala byonna mu butonde olina okuba nga tufaanana. Ekintu mu nsi muno ekitwawulako mu Luganda oba obukugu oba obumanyirivu nti ogenda n'oyita gwe mu bintu n'okifunamu obukugu. Kati kyekikufuula ow'enjawulo ku mulala. Naye mu butonde tolina ky'osinga munno, tebakulimbanga. Zino ssente zonna bya nsi. Gwe ne bw'ogaa nti olina obuwumbi bumeka oba olina billions oba biki, bya nsi si bya Katonda. Mu kifaananyi kya Katonda ng'oyimiridde waliwo ekigenda mu maaso. Gwe Katonda akulaba, ffenna tulaba kye kimu. Kakati nze kye mbagamba tukkirize Katonda. Njagala mukkirize si lwa mpaka, lwa bulungi nti Katonda gwe tulowooza ali mu bitabo ebyo bye baatuleetera biki si ye Katonda. Katonda ali buli wamu. Bagenda okutuleetera ebyo nga Katonda ye waali. Ebyo bye batugamba Katonda waabwe ye Sitaani gwe baatuleetera ne batufuula ne batulimba mbu ye Katonda. Oyo Sitaani gwe baatuleetera. Katonda twali naye ffe tuba tetusamira. Ensi bwetyo bwe yajja n'ebaawo teriiko ga nti yatandika mbale Katonda biki, ate Katonda tatumanyi, ate Katonda talina gw'atamanyi. Oba okoze ebibi bimeka oba bimeka, Katonda akumanyi. Katonda akumanyi.